Ffenna tulwetabe mu lutalo ne bannaddiini, nabo bakole ki? Balwetabemu n'abantu ba bulijjo. Naawe omuntu wa bulijjo, sijja nenkuwa miliyoni nga lyaga nti muggalewo bbaala, olwaleero lwonna lwange, nze nkola ki? Nze nsasula nga mukozi wa gavumenti. Naawe nomala ganywa notandika kumuyita ssebo, boosi, eh? Babayita batya? Bosi, muzeeyi. Aba omwana mu myaka 25 azze aggaddewo bbaala, aguze omwenge, bateka muyita muzeeyi. Mwetegereze sente gyazijja. Oyinza okuba nga olya sente eza ssekitaawo, kubanga yafiiridde mu ddwaliro teri ddagala, kubanga ono sente yazibba. So ofiisi ya kalisa ya gavumenti eteeseteese enteekateeka eno ey'okutuuka mu bantu, okwogerageranya n'abantu, okulaba oba services zibatuukako, ate n'okubakubiriza okwetaba mu lutalo olw'okulwanyisa enguzi. Kubanga nga bwe mbagambye, olutalo luno tetujja kulwanira mu ofiisi zaffe, mu ntebe zaffe ezeetooloola n'ebibujjo. Tetujja kulwana bwe tutyo. Tujja kulwana nga tuli ku ground ne bannannyini mufu, abatalina ddagala, abatambulira mu nguudo embi. Abo betujja okulwana nabo olutalo. Kyetuleese eno era tutongoza campaign etuyise lifestyle audit. Weetegereze nnyo embeera za muliraanwawo, olabe oba zijja mu musaala gwe bw'abanga mukozi wa gavumenti. Bw'obanga okitankana nti embeera ye esukkulumye nnyo ku musaala gwe, alina emotoka kapya ate eziwera, alina moolo, alina amayumba, abakyala basatu, buli mukyala yeevuga, azimbidde nnyazaala ennyumba, weebuuze sente azijjawa. Bwaba nga yasikira jjajjawe nga yazimuwa, tetulina tabu, tumusanyukirako. Bw'abanga mukozi akola nnyo, ayiya nnyo, ng'asobola okubiraga, tetulina tabu. Naye bw'aba nga akozesa sente za muwa musolo, ebyo ebintu tubibowa, wabeerawo omusango gw'okunoonyerezaako, era tujja kikola. Okira omushaho wazaala ki? Shure sente. Sente. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.